Weewaawo kakati Kyobe Edward omuzira mamba wafunye obubaka ng'olaba otambula n'abavubuka batabani b'omwami Mukasa mutambula kiraka nti mulina gye mulaga kati n'otuuka n'ola ng'ate bali bakulesemu kekulesi n'ogamba ati bananga ti bandisi naye mwami Mukasa n'akugamba wadde bakulese era tujja kugenda ojja kutuuka naye nga mu kugenda kwabwe baleseeyo ebintu emabega ge masimu ge balese emabega baleseeyo amasimu asatu oli n'agamba nedda tujja kutuuka ne mutambula nga mugenda n'omubuuza wano we tutuuse ddala tunatera okutuuka ku ttendekero n'akugamba ye ttendekero tuli kumpi kulituukako bali mu kuleka waddeyo 15,000 naye nga za bicupuli si sente ntuufu kakati n'osigala ng'otambula ogenda ne mwami Mukasa weddira mamba oli otambula ne Kabaka Mukasa oli mwana musese oli musese weddira mamba mwami Mukasa ye Kabaka Mukasa lubaale wo bamuyita lubaale Mukasa okitegedde ssebo lubaale wo lubaale Mukasa lubaale wa ku mazzi ye mwami Mukasa n'abaana be b'otambula nabo naye olaba nga waliyo abagenze ne bakuleka bakulekedde amasimu ekitundutundu ekiraga bali abatambudde be bajjajjaabo ekibuuzo kiri kye wabuuza nti wano we tutuuse tunaatera okutuuka ku ttendekero ekisimbuzza bajjajjaabo bo baagenze dda baatuuse dda ku ttendekero w'olitendekerwa ensonga zaabwe ettendekero lye litendekera ensonga z'obuwangwa n'ennono bakulekedde essimu z'empuliziganya wakati waabwe naawe omwami oli yabadde avuga musajja wa nkima ye Lukwago Lukwago wa nkima enkima etegeeza kukimayo ggwe kukukima waka kutwala ku ttendekero osobole okutendekebwa ukitegedde amakulu n'ekinyusa ekiri awo ttendekero sente zino 15,000 za bicupuli omukulu Kyobe omuzira mamba ze sente z'okola ssebo obudde buno kati okola sente kubanga kumala budde nga tonnaba kutuuka ku ttendekero ze sente ziri 15,000 z'olabye enkadde nga ncupuli 15,000 bakugamba kutanya nsonga z'abajjajjaabo ggwe ebicupuli 15,000 naye nga si sente ntuufu nga ncupuli ze sente z'okola obudde buno jjajjaawo takutanga kukola ddala nsonga sente ntuufu obudde buno sente z'okola ncupuli okitegedde ssebo omanyi jjajja yayogera ekigambo kimu n'asigala ng'akuwa ebigambo nga mutwalo ng'azimbira ku ekyo ekigambo kyabadde ttendekero jjajja akwagala ku ttendekero ggwe ogende bakutendeka ensonga ze naye okulembeddwa musajja mukulu Kabaka Mukasa okitegedde taata Kabaka Mukasa yakulembedde okutwala ku ttendekero babangula omuyizi we babangula omuzzukulu we osome olinaga nti tunatera okutuuka wano we tutuuse ttendekero ndaba tuliraba bali ne bagenda abo boolaba abaagenze be bajjajjaabo
kati jemi we bajaja bakulaga bo batambula dane batuka kutendikiro gwo muzukuru wacha sigalideka bavugwa lukwago wa nchima enchime tegeza kuchima kukuchima yo gwe ogende kutendikiro basobolo kutendeka ensonga za jajjaawo okitegedde sebo owekiti wa chobe Eduardo omuzira mamba obubaka bwo obusose sebo bwe buto bwe buli katugene masunga tulaba n'obubaka obulala tulabe nabo tulabe ki jajja kyayogedde naye jajja kwagala kutendekero ebigambo bya jajja tebibeera bingi kimu kyazimbirako ebyo ategera naba nga kitegedde amasimu yempuliziganya wakati wo ne bajajjaabo okyayinawo communication okyayinawo empuliziganya okukuba amavi bajajja n'obasaba ne bakukwatirako n'embeera y'okukola mukulu kyobe kati tewakyali sente zezo z'olabye ebicupuli 15 nkadde nnyo kitegeeza kutaanya nsonga z'abajajjaabo ensonga z'ottaanya nkadde zaayitwako dda so kati sente z'okola biba bicupuli kyekyo kye bakulekedde awo yenze omulangira omucwezi katugende maso n'obubaka.